Tushiguddewo ne poliisi ya Kampala mukadde ekoze ekikwekweto ku babbi mwekwatidde n'omujazi. Ekikwekweto kino tokkoowenja mu babbi kikoleddwa poliisi ya Kampala mukadde oluvannyuma lw'okutemezebwako nti waliwo omukuumi wa kampuni etwala abantu ebweru. Ronald Mukisa Tugume yabba n'abulawo n'emitwalo gya $2 nga muzaawano obw'ebukadde 7 kyokka nga kamera zimulaba okusinziira ku Thompson Mwesigwa. Ekikwekweto kino tokkoowenja mu babbi kikoleddwa poliisi ya Kampala mukadde oluvannyuma lw'okutemezebwako nti waliwo omukuumi wa kampuni etwala abantu ebweru. Ronald Mukisa Tugume yabba n'abulawo n'emitwalo gya $2 nga muzaawano obw'ebukadde 7 kyokka nga kamera zimulaba okusinziira ku Thompson Mwesigwa. Twasooka ne tukwata yennyini yasitula ssente oluvannyuma n'akatutemya nti alinayo komanda we mujaasi wa UPDF. Tebigweredde nga bakwatidde munnamagye Bank Kato akolera mu kitongole ky'ennyonyi kya Air Force gwe bazudde okubanga yakulembedde ababbi era yakwatiddwa $2,000 eza $. Kyokka okumukwata tekibadde kyangu oluvannyuma lw'okulwanagana n'ayagala okuwamba emmundu ng'obwedda agezaako okwebalama kamera. Tugume Nixon eyaleeta abantu bano okutandika okukola nabo oluvannyuma ne babeefuulira okutandika okubabba nti wabaddewo n'olukwe lw'okubatta aliko byalambuludde. Bafunako amawulire kugamba abantu abo tebatwesiga ate batulyamu olukwe. Ntutandika investigation. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirano Luko Wesigire alina byalambuludde ku kikwekweto kino. Nzo Olivia Nakate okutuusaako agaleero tuganda sentimu y'eggwanga eya Uganda Cranes eri mu ggwanga lya Malawi erinze essaawa embale kati okwambaganda bannannyini bo mu mpaka za Africa ezisalawo abo abanasogeza akamalirizo ez'okubeera mu Cameroon omwaka ogujja katubirabe. Omupiira wakati w'abanyinimu aba Malawi ne Uganda Cranes gwe gusalawo ttiimu ey'okubiri eyeesooga empaka za Afirika ez'akamalirizo okuva mu kibinja ekyokubiri. Uganda Cranes yatuuse mu ggwanga lya Malawi eggulo ng'ekozesa ennyonyi ey'obwannannyini era n'etendekebwa omulundi ogusemba. Mu kiseera kya Kamuzu Banda wagenda okubeera ensiika eno leero. Uganda Cranes okuyitamu yeetaaga kulemagana kwokka ng'ate yo Malawi yeetaaga buwanguzi bwokka okuyitamu. Okukiika mu mpaka ez'akamalirizo nga yali yasemba okuzeetabamu mu mwaka